Ekigambo gwe muka n'ogobula kwensena n'enywa n'emba mulamu ow'ekigambo gwe muka n'ogobula kwensena n'enywa n'emponennyonta o haleluya haleluya Abalungi nsanyuse okubalaba. Katonda waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Njagala kwebaza Katonda atusobozesezza ate era okuddamu okusisinkana wano nate okuva lwe twayawukanye eggulo. Mukama atukomezzaawo, Mukama atukuumye nga tuli balamu. Abamu tuli mu nsi enzibuzibu, bino ebiseera bya kukyusa, weather ekyuka, senyiga mungi, endwadde nnyingi ng'obudde bukyuka, ne Mukama atukuumye we tuli. Mbaniriza mwenna mu pulogulaamu y'olwaleero, ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka ogwa 2021. Wandiika ekitabo, kwata wandiika, owandiika ekitabo kya First Chronicles chapter 4. Tugenda kusoma verse 9 and 10, only two verses. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Ebyomu mirembe ekisooka, ebyomu mirembe ekisooka, esura nya, olunyiriro lw'omwenda n'olw'ekkumi. Bw'omala okuwandiika ekyawandiikibwa n'ennaku z'omwezi, nkituumye obubaka buno. His Excellency Kyagulanyi yayimba n'agamba nti, ensi bw'ekusuula situkawo mangu tutambule, mu nsi teri kyangu olugendo oluwanvu, situka tugende mu maaso. Eyo ye topic. Kati awo simanyi bw'ogenda kiwandiika. Ogwo gwe mutwe gwa vidiyo. Guwedde, gwe bw'oba onninda nguddemu gw'amaanyi. Kati ekyo ky'oba ofunza, ensi bw'ekusuula si y'ebeera enkomerero. Oyo His Excellency Kyagulanyi mwe mwakamuzuula. Ffe n'abazungu twamuggyamu dda diguri. Kati ali mu Bayibuli. Ensi bw'ekusuula, eyo si y'eba enkomerero. A-a, osobola okusituka ne weeyongerayo mu maaso. Ky'ova olaba kati ensi be yali esudde, kati ate beebazibwa e Uganda. Ensi be yali esudde, kati beebazibu. Kati tugenda kusoma kyawandiikibwa. Toggwangamu ssuubi mu mbeera yonna gy'olimu. Ekyo ky'oli si y'enkomerero, ekyo ky'oli si ky'olina okuba. Osobola okubeera ekirala obudde bwonna essaawa yonna, kasi tokizuula. Leero bannange, sitandikira ate mu kyawandiikibwa ne tumalira mu politics, ne mugenda nga mwenna muli politiko. Njagala muve wano nga muli spiritual. Ky'ova olaba nsembyayo kyawandiikibwa. Abadduka baddukako bo ne bagenda, nze sigaana agenda. Nnina ensonga lwaki nsembyayo kyawandiikibwa. Njagala ogende ng'oyambadde amaanyi, ng'oli spiritually strong, ng'oyambadde full arms of God, byonna ng'obyambadde. Ky'ova olaba nga nsembyayo kyawandiikibwa. Bwe tunaasembyayo bbomu, ojja kugenda mu kubeerawo kwa bbomu. Eyira naawe okwate bbomu oddize Museveni oba ofiire mu bbomu. Ky'ova olaba siyagala ofiire mu bbomu, njagala ogende ng'oli muwanguzi. Okitegedde? Kyenva nsembyayo ekyawandiikibwa n'obubaka, ne tuvaawo nga tumaze okutegeera politics, ne tusembera mu kigambo kya Katonda, ne tugenda nga twambadde amaanyi.
Kyovula ba abawuliriza programu yange banja ulusibe bawuliriza bajjo. Abawuliriza bajjo balala. Ne bwajja n'ayogera omuwuliriza wange ne bwamulaba agamba laba nnono abitaputa nango gamba laba ono bajjo. Kati mbu bajja atusomesa revolution. Oyo Bobi Wine yatunda da struggle struggle tebeera bwetyo. Ssebo bajjo gwata atunda struggle. Kwegamba omuwuliriza wa ASP tobimukwatiramu ebyo kuba yamanyi ebintu bwe bitambula ebintu abalala babeera surprised banaye basi eyidde owa ASP agamba okay ebyo twabimanya mu gwa munaana twabimanya mu gwa mwenda nti basi zijja kujja nga waayitawo agenda ku kirala bannanga abantu beekulumula okuva e Congo okuyingira Uganda ebyo twabitegeera. Ago mawulire kati abatawuliriza era abatagoberera be babeera surprised. Mbu bajja agamba Bobi Wine yatunda struggle kwegamba bajjo yamanyi struggle. Bajjo yaatalya Bobi Wine ye yalya. Bajjo yatununula ono yatutunda. Kati awo awuliriza ASP ebyo tubimukwatiramu. Awo aba yavuddeyo dda ng'ali ku birala. Oba vidiyo etandise. Ate mbadde saagala etandike bwetyo. Awo nsimbye wakati. Njagala kwebaza Katonda kulwammwe mwenna bannange. Bwe tujja ne tubagamba nti bannaye tuyingire mu kusiiba n'okusaba Katonda atulwanirire. Tuba tukitegeeza. Era bwe twayaniriza Katonda mu bbato eno. Omuntu ayinza asinga okukiwulira nti ye feriya mu kintu kino. Is Museveni himself, Museveni Zakira. Museveni yebuuza lwaki kati buli kyagoba kitomera kisenge. Museveni yabadde asa abantu nkaaga pulaasi mu bbaasi. Bwe twaniriza Katonda ne tumugamba nti Mukama jangu stopi ng'omusaayi oguyiike Uganda. Banna Uganda abasoba mu 7 babadde bajiridde mu bbaasi. Tebabalimba nze bibya bbaasi mbimanyi byonna mbibaleetedde. Katonda ye yayambye bbaasi ne abantu ne batajja. Basi yo nejja. Bwe tubakoowoola ng'okujja okusiiba n'okusaba we minute luno lutalo Katonda yagenda oddulwana. Era kati Katonda ali mu bato direct. Bwe bakwata bomu ne bakuba bomu abantu ne batafa. Museveni n'abuuza bomu ettawo etya omuntu omu. Huyo muntu omu kabonero akatulaga nti Museveni abadde ayagala batta. N'afa omu. Museveni yewunya bomu ettaka omuntu omu ne mu bbaasi bomu ne tamu bbaasi nejja neggwaawo. Ssebo taata Museveni weebale nnyo bwe twamugamba luli Museveni olimba eyo si bomu olimba Museveni ekyo kirala gwatega bino ebintu eyo bbaasi ekubiddwa bomu bwetyo si bweri eggulo yabalazeeko bbaasi kati Museveni eggwanga alifugira ku social media Museveni katukuvuga akataka katukuvuga esupidi kakati eri yaweddewo naye abantu baawonye bwe tubayitanga okusaba kye twogera tukitegeeza. Bino ebintu bisaanamu Katonda okumuyita gy'atutaase. Huno omusajja ayagala kumalawo ggwanga. So njagala kwebaza Katonda yataasizza abantu abo kubanga tubadde mu kusaba twegayirira Katonda omusaayi. Mukama stopi ng'omusaayi. Museveni talina buyinza Katonda yalina obuyinza kukufa n'obulamu. Mukama bw'aba yali yatugabula mu mukono gwa Museveni nga tumuvuddeko twakoola Katonda ne tudda gy'ali naye aliredde okudda gye tuli atuwonye. Museveni yabadde amazeewo bbaasi n'abantu bonna. Awo ngenda gendawo puliyambo. Njagala okwebaza mwenna abantu abatambuza message. Message ya Museveni ne Ruto yatuuse Kenya mu State House. Mwebale nnyo mwebalire ddala katubakubireko mu ngalo lwakuba yabadde ayogera Luganda. Naye era Uhuru asobolera ddala bulungi nnyo okufuna omuntu amanyi Oluganda n'amunnyonnyola wamma mwebale. And there is a little English in it. So as long as they know Middle East English, they will get to know what I was meaning. Isn't it so? Nkugambi, babifunye da, embassy zibifunye. Ku Twitter babifunye wonna. Twitter ya Uhuru, video yange kweli. Ya State House ya Kenya. Video yange kweli everywhere video yange kweli kati Museveni njagalo teba na Kenya
Kenya ekitegedde. Naye mwongere okukivuga kibulamu neera. Mbeba zammwe abajira ne muwandiika bwe mba ndeese message. Ekirungi oli baali baba matiza mbu nno ndi mulalu. Kati mutegedde nti omulalu ategeera waliwo omwangambye. Omu yangambye mbu bw'andaba bw'ati ng'alaba ekigundi kikatyuni kya kalikyuleeta ekiyina ebigulu ebitandikira mu kifuba n'emikono gitandikira wano mu mbiriizi. Kati mbuno ye bw'andaba kati bwe muba mundabanga kikatyuni ekyo mulabye ennaku. Oli yasese n'angamba wabula Gashumba yakubatiza nti buli lwe nkulaba ng'oyogera bw'oti kiri kikatyuni kye kijja mu maaso wano ne ndyoka ndaba kikatyuni ekyogera kale gwe ndabanga kikatyuni ekyo ekya kalikyuleeta naye nze senkana kalikyuleeta ate byenjogera bya magezi. Nkubuulidde Museveni gulo bwe bamugambye ebintu bye nabuleekinze yabagambye muve ku bya maama wammwe ono mundeetere vidiyo z'oyo omwana n'awulira vidiyo zange. Wulira olutalo lwabadde luyitirivu nnyo e Congo barefugees ne bakuulumuka ne bajja e Uganda kati ate olunaku lwe lumu bakuulumuse ne baddayo e Congo. Museveni nkulinnya kagere ku kagere nkugambye ekintu ky'oyina kiri eki Dawudi yatugaana okukukola ekintu yagamba tukusaleko kijwenge olutalo lwabadde luyitirivu e Congo naye mwawulidde statement y'aba refugees bye batugambye si bwe biri tetulina mazzi gatukula tetulina na mazzi getunywa ffe tuzeeyo waka kubanga heno tewali bye batuleetedde si byebyo si bya bigambo bye nabagambye mwawuliddwa omurefugi ng'ayogera tuzeeyo waka ate wali olutalo. Museveni ngenda kulinnya kagere ku kagere olina w'ojja okutuuka ng'oli wekka okyuke bw'otyo ondabe nga tuli waaba nga tulina SFC oba olibeera mu kimotoka kyo kiri ng'ogenza okubika ku bigere ojja kunsangamu nga ntudde bwe nti nkubuuze ne Museveni ondaba oba tondaba ngenda kulinnya kagere ku kagere olutalo luli e Congo ba refugees bakuulumuse bayingidde Uganda essebo Uganda mwebale kubabudamya enkeera bakuulumuse ne baddayo e Congo olutalo lwawedde mukitegedde ebyo byonna ŋŋenda bireeta vidiyo ennemye n'okutandika walaayi wulira naye bannaye mukama. Yes, I'm the maintenance doctor is going to told me to help here in his room. He's not around. Bamikwano munsonyi we naekiwedde wulira muwulireyo okusooka byonna bwe tubagamba okusaba tukitegeeza mulabe eyo waliwo ebintu bye tulina okutunuulira waliwo ekintu kye nabagamba mukama kye yalaga Museveni before ng'apulaninga okukwata Uganda agigabule Rwanda bwe yaleeta abawala abasatu omu n'amuddukako ng'alina olubuto ng'ababiri abasse spiritually simba eyo yali emulaga nti Uganda eri kutolokako luli Museveni abadde akola ebintu nga buli kyakola buli kyabala kituuka buli kyabala kituuka buli kyabala kituuka waliwo ekintu kye bayita akabonero akatono akalaga ekinene ekiri munda nga bulaba ffe mu Bayibuli tukkiririza mu bubonero Eriya bwe yasaba enkuba n'alengera akale akasituka mu nnyanja nga kalinga omukono gw'omuntu ne yeebaza nagambe yonkuba nga basinga bo tebagiraba nti nonkuba waliwo ebintu Museveni byajja atomera nga biringa ebitono naye ate yasigala abitegedde mu nsi ey'omwoyo n'asigala ng'alwana bulwanyi okuva Museveni lwe yatandika okubala ebintu nga tebituuka wabula tebaagala kukitulaga Museveni tayagalangako kutta muntu n'amulemu okuggyako Katumba Wamala
buli babadde ayagala okutta abadde abatta paka lwe kyatandise ne Gen. Katumba Wamala n'amusimattuka. Museveni ne mugamba simbe eyo ogiraba nyina simbo zenzize mulaga kuba njagala nzimulage kubanga mu nsi ey'omwoyo bw'oba olabye ekintu kyogere. Namugamba Museveni olaba bendera eyo yavudde ku keesi ya Sipuriano. Sipuriano agenda kukulagako. Najja n'akuba Katumba Wamala. Katumba Wamala n'awona. Kati atukuba bomu. Bomu ziganya okutta. Kati juu yayo kiza basi. Kati lekansoke mbabulire kya basi. Eyo basi yabadde nteeketeeke nga bonna balina okujjiramu. Era senga diru yakutte ne bajjiramu. Senga bajjiriddemu. Babadde bagenda kubeera batujju. N'olw'okuba abantu badduse ne bafuluma. Ekintu tekyabwa atusenga bwe babadde bakisuubira. Bajaminza amagulu ga basi. Babikoze babitise wansi mu bbuutu. Kubanga luli gye baateeka mu muntu mu bantu yayabika ya ttuumu. Kati baagitadde mu migugu ne bagiteekako ne petrooli. Basi ne bagikyankalanya simanyi ne bajaminga amagulu biki nga bwehitinga. Ebbugu muliri litegulule. Likwatagane ne Petro base ya bikirumu bonna baffe waliwo ababadde bakimanyi abaasigadde y'ensonga lwaki bakikoze geeti w'enkadde lwaki teyabadde mbuuza lwaki teyabadde globo empya ekyo kibasi bakisakurifayisi nze kuba kikadde geeti we yesinga zibasi enkadde lwaki teyabadde globo empya oba shift coaches ezo ze mpya ate zaabwe lwaki teyabadde globo ekirala ebbanga lye tumazeewo wano mbuuza ente yaffe lwebula embuzi yaffe lwebula engo yakuno lwepamu obusa obulimu obwoya obwa kwayiti nga n'embuzi yaffe yabadde ya kwayiti tuli mu kwogera bagenda kwokya basi era gundi enki buleki lwe zibabirira n'ezookya basi ekyo nawe n'okikkiriza nkugambye mwabadde mu Petro naye tekyakutte nga bwe baabadde bakibala njagala mbabuulire mujjukira ebintu bye nabagamba ku Kayihura Kayihura olwakubanga omuntu ng'agira bw'ati agamba bannange muntwaleko ADFS abantu ADFS Kaweesi mudduke tugende wali ADFS Kaweesi tebannanoonyereza tebannakola ki statement zibeerawo basi yabadde ekyabengeya Muhoozi David former CDF nayimirira ku floor ya parliament basi tennaba na kuzikira nagamba temufaayo abo si batujju ezo buleki musajja gw'oli makanika musajja gwe David Muhoozi oli makanika nabagamba bino ebintu David Muhoozi abituulamu mujjukira message gundi meeting zembadde ngambawa nti ne David Muhoozi abaddemu David Muhoozi njagala otubulire wategedde otya era baatugumirizaawo mangu nedda temutya bano si batujju tuli mu biseera nga ADF ekuba bomu era ADF yakakuba bomu mu basi eyidde mutu kakasa mutya nti guno gw'omuliro si gwa ADF ogwa ADF gubeera gutya n'ogutali gwa ADF gubeera gutya basajja mu muyina emitwe naye Katonda nga nakusirwaza Museveni n'agamba Mukama agenda kwambula kati gwe bw'oba watunga empale n'ogitekako emisipi ebiri mbunne empale yotegwa olwedde Mukama akwambudde ekyo si kye nali ntegeeza kakati ennaku zino oteekako n'omuguwa n'osibako n'oluwuzi n'oteekako omusipi empale tegwa si kye nali ntegeeza Mukama agenda kubambula basajja mmwe. Nkugambye wansi mu basi wabaddeyo Petro. Naye ekintu bwe kyatandise era abasajja baagambye bwe tumaze okufuluma ekintu ne kyabika kiki ekyayabise. Kiki ekyayabikidde mu basi ddayo owulire statement y'abantu. Nti omuliro bwe gukutte Petro ye yasoose okwata. Kakati bwe baamulabye waliwo ababadde mu basi abataabitegedde eiza bakondakita nga nabo babasaddaase ababadde babitegedde bo baasigadde Kampala mbabuulira
Kati mbuza, kati bwebya amazo kujira obamu kutika mwe babitiki dobu bi Petro ye yasoso kwata kirine kitayabika kya yabise ruvanyuma nga basi yayide domuliro abantu nga bamazo kufuruma mu basi ekintu ne kyabika kike kya yabise ngoye zeza yabise tata endibo tazengoye wo kike kya yabise iyo basi yabadde nteketeke mu 7 yabadde abantu 7 plus omukono ogu naye Katonda wafali mu bate eno buterevu bwe tubayita ngo okusaba mujje tusabe mutemufayo kumulala atasabye okusaba kwataasiza abantu 7 plus Katonda agenda tutaasa ebintu bingi tubirabeko tubirabeko nga Mukama abitusomeseza Mukama agenda tusomose ebintu bingi kubanga Museveni akyateesa bingi wulira kisaawe ky'entebe mu nsibe bbiri bagenda bakuba bomu ku kisaawe abantu b'ekitoolo mu nsibe bbiri kigungu bagenda bakuba bomu abantu abali baitawo wasagala buwaya ebibira ebiri awo sagala buwaya nga gye baziika gabunga baagala kusinziira awo mu bibira ebiri awo bakole attempt nga abakuba ennyonyi bagenda gezaako kuba ennyonyi ng'egwa ku kisaawe oba ng'eva ku kisaawe bagambe Museveni agezaako okusiiga NUP kambabulire ekintu kya besige yajja n'ogubiina gwe ye ne bamuleka atambule eggwanga lyonna wulira Museveni yali ayagala kukwata NUP atuteeke mu kigundi kyabwe kiri kya iPod NUP neegaana ekyo ekintu kyaluma Museveni NUP bwegaana okugenda mu iPod ne bateesa diru bwe bati Besija azukukakomewo azukire ne bamujjayo mu malalo nazukira yatambuze politics NUP yo government yejibonyebonye Museveni nga wa statement weti banda abo opposition bote batambula bonga bakole emirimu bano nkuba batujjo awe wali film bali baagala kututwala mu iPod NUP neegaana bino byonna Museveni ayagala kututwala mu iPod mbabulira mutuleke tufene bwe mba nze nfudde temugenda nga mu iPod leero his excellence ne secretariat bwe mugenda mu iPod mwe mudda bwe muti nze nsigala bwe nti sigenda nammwe mbabulirira wano Museveni ekimuluma kugana genda mu iPod kyovula babano bo batambula bwa Ken Lukyamuzi Museveni abonyebonye NUP nga bibamugamba kagamba atono ye opposition yeka Shia, waliwa maze mu opposition emyaka abiri nafa nazukira wa opposition yenga atambula awe wali filimu ekyo kye bateesa okitegedde naye Museveni bwe kuba kutumala watu malewo nti iyo kutono omwana we Makerere owa NUP mwana muwala bamukusibye naye era akalula jakali ne wanabera munda kugamba NUP kyo kyafu ageza ko kutufula ekibiina eky'obutujju naye mu mumuleke mugenda kulaba ko ku Museveni nga atambula ku street nga tayina mpale mbabuulira ne bagambye kukya ba refugees bayogedde ne bagamba ate eno gye batuleese nga wazibu tetuyina n'amazzi tuzzeeyo waka ate gye babatta nabadde ndi awo ebigambo bye nabagambye Kagame bye yago Rwanda yakoze official statement mu written baluwa gwe vamo bya vabo si bwe bagamba si vabo written gye bayitani oro banange nasoma CRE awo nzijukirawo vabo ne oro mbijukira nakola bwati nagamba bannange ebyebiri eyo Uganda yebimanyi Uganda yemanyi abayeekeraba 20 wat M16 M30 23 M23
Uganda yebimanyi siwe nabagambye gulu. Siwe nabagambye gulu. Temu abira bie kumaulire. Ono mukazi Flavia nukujani yekaza. Ndimu kugeza kwa kustadinga Flavia. Either Flavia yugira mazima taina chamanyi. Oba ye ugusa ngafu kanaba. Nga chimanyi. Na ye chemanyi musebi intaswa kubira mudiru wetu. Na jiteka mu Flavia. Flavia tachimanyi. Ayogera kyalowooza nti kye balina okukola. Ye tamanyi nti nno baakolera ate bo bayeekera balala. Era ky'ovula bwe omukazi yabadde munyiivu nnyo kate kunyuuleko penso yenna ku mutwa mujjeko. N'agamba Lwande esobola etya okutukola ne ngamba mukazi gwe tokunyuulako penso. Penso bamuseera yogera bulungi tokakkanamu. Omukazi yanyiize Lwanda. Lwanda ne mutuwayiriza Lwanda yayogedde kitufu nze nasoso kyogera kubanga nakijja mu bo mwennyini mu State House. Mukitegedde kati ngamba ekisaawe ky'entebe mwetegeke saawa yonna. Waliwo ekijja entebe. Museveni agezaako tukakasa nti mu Uganda mulimu abayeekera naye abayeekera babuze. Abayeekera babuze. Museveni agezaako okutulaga naye abayeekera babuze. Ne wa planning okutta n'amanya nti olwaliro nnyina okukwasayo abantu. Wakiri 17 tewali n'omu yafudde mu bus oyo ye Katonda mukowole Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo agenda kutuyisa mu kigundi kino mu 7 bulwa kuba miss Bible egamba bweti Saulo yagamba olwaliro ngenda kufumita Daudi fumu likwate n'ekisenge Daudi najja yali ali kunanga yenga akuba bwati nga Daudi yakitegedde. Daudi nga atudde bwati ali kunanga ya Asuna. Asuna yali akuba nanga Bible bwegamba. Saulo n'amufumita effumu n'asindika effumu. Daudi nali ewomanaka nelikwata ekisenge. Daudi n'adduka. Saulo n'agamba Omwoyo mutukuvu yandibanga yanvaako. Saulo yali takubangako miss. Lwe yakuba miss. Lwe yali saini na ina ajitegera nti omwoyo mutukuvu yanvaako. Musome Bible mujja bisangayo. So, ekirala border between Uganda and Congo waliwo bridge bajiita Nyahuka bridge eri ku River Semiliki. Waliwo ennumba ezigenda okujja okweyo river eri bundi bujo side yao ya bajiita Nyahuka bridge ku River Semiliki. Waliwo ennumba Museveni zategese okujja balumba okukyankalanya waawo mu linnya lya NUP. Mukitegedde ngambye ababe bundi bujo Nyahuka bridge ekisaawe ky'entebe ab'ekigungu ne wali mu bitundu nga bwe baziika Gabunga. Nawulidde waliwo ebibira awo simanyiwo situukangawo naye mwetegeke waliwo ekijja waawo NUP mbu NUP yegenda obikola. Museveni yennyini yagenda obikola. Museveni yagambye ab'omu State House muve ku byamama Janet mundeetere vidiyo z'oyo omwana yayombye n'agamba mutabani we naye olabika gwaliko ekizibu bino ebintu biyitawa tujja bifuna era tujja byogera. Mutemufayo mutemu waliwo mtu akubuza banange security yeri etya security yange eri eringa bulijjo bweri gomanyi byempise motoka bana bwemba nina kalenda mu maaso ga Katonda nga nyina nga Katonda ye yandabadde nyina emyaka gyange 97 Museveni ni bwana nonya ni bwana nkwata na ni bwana nkwata na ntwali makindi njakuvayo Katonda yasalawo bwaliba yasalawo nti Museveni ndi mufira mu ngalongo omutwe gw'enkoko mumundike mufire mu ngalongo omutwe gw'enkoko naye kyemmanyi Katonda taswa kumvaayo ate Katonda bwaba yagamba nti Museveni ajja kumfira mu ngalongo omutwe gw'enkoko ajja kufira mu ngalo zange bwati ng'omutwe gw'enkoko mwe mutuleke mbu mwana gwe wayogedde ebintu ne mpulira nga njagala kwekweka ginde gwe wekweke nze abyogera sijja kwekweka. Bagambe ebyo bintu n'obyogera. N'oyogera nti Museveni yaleese abakongo simanyi yakoze bw'ati. Mwana gwe ngoli. Kwegamba nze mu byabyogera. Oli abikola ye mulungi. Nze mubi. Mwana gwe binako omutwe n'amagulu. Tebazeeyo. Waliyo olutalo olw'eddakiika 10.
waliyo olutalo olwedda kika ng'omanyi olutalo olutuuka okukuulumula abantu abo okuleka ekyalo omanyi kye lutegeeza ne bajja ne baddayo n'ogamba nti nze yakyogedde nze mubi oli yakikoze ye mulungi Rwanda neyogera neegamba uyu Museveni mukamba buli Museveni byokukola byamuggwa kutamanyi kikyali wano tubadde mu kalulu His Excellency n'aleeta gundi olwo nno ngeze mu politics His Excellency n'aleeta manifesto ennungi nga Museveni talina kyatugamba nga Museveni atugamba leero ŋŋenda zizaawo tumubuuza ani yajjawo leero cooperative nonno zaali zikola tumubuuza ani yajjawo cooperatives ziriruddawo nga talina byatugamba His Excellency n'aleeta manifesto ennungi manifesto olwagireeta Museveni n'aweereza ba propagandists be mwalimu oyo omuwala woyo waawe makindi oyo yagweddala oyo n'agamba kale muwulire mwogera bino Museveni awo yavaawo Museveni ali ku ddala lya Africa ali mu kugatta East Africa agatte Africa awo asooka atuwummule kubanga akoledde East Africa East Africa eri bulungi ng'ono Bobi Wine atugamba bino ebyawano ffe tukyali ba wano East Africa agimaze kakati gw'owulira abatugamba nti East Africa Museveni yagimala juzi twafunye eggulire eddene abakungu okuva mu State House abakulira ebyenvuba olulinyeeko e Kenya ne babateeka ku kanyogoga ye minisita w'ebyenvuba e Uganda adduse Madam Irene Gudoyi ne yeesogga ekitoogo ekyekiri awe Bushia amulabako kubira munno mu mukwate mumuleete Kenya ate mu abaagatta East Africa ate Kenya ekwata abakungu ba Uganda awo East Africa ebeera ngatte kati awo mutabani wa Katongole tomukwatirawo awo tonkwatirawo batugamba dda East Africa yagimaze Bobi Wine ali wana atunyumiza mbuno simanyi Uganda ate Uganda tusooka kubeera Abafirika bwe tumala okubeera Abafirika neyo tubeera Abagundi kakati yasookedde eri adde eno myaka 30 asookedde eri nkira East Africa yu ya jimara mulabanga yu na ya jimara we are united kakati ate gudo yu lwaki yadusa sule mchibira lwaki yasuze mchitogo nga East Africa angate baku watabati haba kungu bafe omuli ne meja wa UPDF ba mutade kubu nyogoga na gambe ntu mpingu wete wekora tebamu kwa atidigana nti yabadde agenze mu West Africa bamukwatidde mu East Africa ateje wagatta kati Museveni otukoledde kikuba bulijjo bwe tumugamba munnange Uganda ogisudde nti nze ndiwa East Africa Rwanda ekugamba gw'otubonyaabonya gw'otereka akayeekera saagala munnayuganda kuyingira Rwanda kubanga oleeteramu abayeekera wabula tugamba East Africa yo yagimala kati Museveni kiki otukoledde kubanga n'ekyobadde otugamba kye tubadde tugumiddeko nti watugatta ne East Africa nakyo kiganye ba minisita b'abakungu be bennyini be batadde ku bunyogoga kati olwo munnayuganda asindika ekigaali e Bushia yakole atya nga bakutte jeno meja simanyi ne bamuteeka ku mpingu e Kenya kati Museveni ekyo kyobadde watugamba nti ekyo kyo wakikola perfect kati Museveni otukoledde ki bukyangojja ku ntebe kubanga ekyo nze kyembadde mmanyi bannange muwala wo w'emakindi yatembeeta ekintu ekyo mu kampeni munna olumugambako ne munnange wana amalwaliro ngamba binti omusajja ali mu kuzimbaga East Africa mu omuwoze ono mulago ono kati mulaga akola atya ngate East Africa konze wao kale katulinde kya East Africa kati Museveni otukolidde ki bannange Museveni ne beesije babi bannange beesije mubi bane Museveni ne beesije babi nkugambye beesije ekyamuleeta kulaga nti opposition ya Uganda yeetaaya ngera bwe kibadde emyaka gyonna mukimanye ensi etegedde Museveni nti dictator ku mulembe gwa feguno ensi ebadde manyi nti Museveni musajja mulungi nnyo era abantu bangi nnyo ensi nyingi ziri disappointed kasibante Moses yatugamba bwati honalewo obambu yaliwa yaliruddawa aina ensi gye yali mu yagamba yaliruddawa nga bewandiisa mu kalulu ka 2016 mbu Museveni nawa speech abantu kasiri ani Moses Kasibante beyali nayo eyeweru ne bamugamba wabula Uganda muwonye president ono ava okwogera bwalya Uganda eteredde
uyu musajja uyu bonna mbawulidde naye oyo omusajja ebigambo byayogedde Uganda mumaze. Kasibante Moses n'abagamba oyo omusajja yatufuze okuva kinaana mu gumu. Ne bamubuuza kiki? Ono era yabaddeko nti ate ng'ayogedde byaba opposition ebyo Museveni byabadde ajja atufugiramu. Banneyi nga twakyawa abakyoli n'abalango. Netumugamba Museveni aba abantu basaleko emimwa n'abasalako emimwa. Netumugamba Museveni aba basajja buuki nga tumanyi banne nga abasajja taba bwereere. Abakyoli ne bagamba banneyi omusajja atuwaayiriza ko ffenedda basajja mmwe muli bayeekera. Baabateekako ne gundi n'erinnya eddala banyanya. Ko ffe piga anyanya. Piga anyanya, piga anyanya, piga anyanya, banneyi nga taba bwereere. Kati kimaze kutuuka wa mu sentule ewaffe we tukitegeeredde nti naba kyovula babbu basirise bakitulekedde kuba lwe baalaajana nga ffe tuli eno tutunda byaffe biko biyenje nkukunyi buwundo nkukunyi munyeera tetufa nayo Kampala ng'akasana kaaka ne kajjira bannaye ng'eri n'emisana enzikiza ekwata kyetujje tukitegeere. Oyo ye Museveni. Naye Mukama yeebazibwa. Kubanga luno olutalo Mukama yennyini yalukulembedde okulwanagana n'abacwezi. Bato eri wakati we yennyini n'abacwezi. Mwe musirike. Bayibuli yagamba bw'eti. Naabalwanira nammwe munaasirika. Nabagamba singa twamanya ky'ovula abasumba mmwe muli babi. Basumba mmwe muli babi. Waliwo omuntu yansindikidde akantu ng'aserwadda yeewaana. Nayimirira wano ku City Square ya gavumenti ya Amin yagenda n'egenda etuttira omuntu wano eyali akuba besigita. Waliwo omanyi nammwe mukyokoza entalo waliwo yakampereza n'atayipinga n'anteerako n'angamba nkumanyi obeera bize naye akukabikkule. Teyali kodinze kuba yakitegedde recording sijja giwulira mangu n'atayipinga kubanga ddi eriiso lirabawo. N'angamba nkumanyi obeera bize weefuulafuula nnyo bize naye akukukabikkule mangu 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 mangu. Kuhunze tabanga mama Ebeni ayina kyabadde bamutute abadde kikoze kasoke nkabikkule kuba kati awuwo temuddayo kundabako nsooka n'enziruka nengena ndaba ani oyo munnaye nga nkakwata nasanze Sserwadda ng'agira agamba bw'ati ffe tusimba abakulembeze ffe tubajjawo ku mulembe gwa Amin nayimirirawo ku City Square nga batuttidde omwana ne ndyokampa ekigambo ky'obunnabbi. Nanoonya obubaka bwe mbulya ku Crusade ne mbusanga mu Daniel opimiddwa opimiddwa oweyingiddwa ninzija ne nkibuulira abakitegeera ne bagamba agambye Amin agenda muna Amin agenda munaku ssatu tugenda okuyira breaking news Amin bamuwambye. Sserwadda okyalina amaanyi ago okuva ku lulu walya ku mmere ya Nabukadduneza kaniyu kaniyu. Are you happy? Mweyo statement mweyo samoni mwenyini mweyayogeredde n'agamba teka kati ngodda wano ngo tembeeta twezi otembeeta tembeeta otya bikatonda bye twawangula wangula edda awo wo lwaki tewalaguliddewo nga bwe walagulira kwa Amin. Kwa Amin wali tewalya ku mmere ya Amin nga Mukama kyakuwosobola kyogera ono yasooka kukuliisa ku mmere y'abacwezi nga tonnavuma bacwezi walya ku mmere y'abacwezi wakwata ku ssente z'abacwezi. That's why obwogerako bwogezi twera kyoyinza kukola kisingukaawo bw'oba okisobola lagula lagula nga bwe ndagula osigale ng'oli mulamu nve ku internet. Kayanja yayogera ekigambo eki ab'embogo ffe ab'embogo bw'otulaba dduka ab'embogo tusobola okufuga eggwanga olwo nga kyagulanya ajja baayita Kayanja ssaawa 8 ng'ali ku mavivi mu State House kumenyawo statement yeyo Kayanja kukyogera nti ffe ab'embogo abaana ba Kayira Kayira bw'omulaba dduka ffe tuzze 8 ng'ali mu State House ate akaaba ku mavivi Kayanja ng'akulukuse ziga ng'omwana omuto temunva. Sserwadda osobola ku professoringa nga bwa professoringa kwa Amin ddamu okyogere tulabe. Oba ate eyo nvuddewo otuukayoeyo ogendayo n'obudde bugenda bundeka. So
ngenda genda mu kigambo kya Katonda naye nga sinagenda mu kigambo kya Katonda leka nzeo bino ekya Rwanda nkimaliriza Rwanda yayogedde byeneyogedde eggulu byafulumye mu statement ya Rwanda nti Museveni n'aba esimanyi aba M23 be bakoze ekyo ekintu okuleeta aba refugees babadde tebannawummuza mifariso ne babagamba muddeeyo ewammwe tewaliyo lutalo ne bakiwuka bazeeyo waka nabo bennyini ne bagamba bye mwatusuubiza si bye biriyo tetuyina namazzi getunywa ndowooza babagambye twabazimbira e Uganda waliyo wifi bagenze otuuka nga tewaliyo wifi ne bagamba katudde waffe ekisooka tewaliyo nakitugoba ebyo ebintu njagala mu byetegereze nnyo ababadde ku bbaasi baagambye waliwo ekibwatuse bwe kibwatuse n'omuliro ne gweyongera Besije mumaze yajja kusanitayizinga yakomyewo baagala kutunyigiriza kugenda mu iPod bannange temugenda mu iPod bannange geno sekuritale temugenda mu iPod ekiba kibe oba batumalawo batumalewo hati tajja tumalawo gomanyo kutega otte abantu nsanvu nota kwa samu ya domulema n'omulema yafulumye mu basi naye amangu deranga basi ekyabengeya umusajja najja ku floor ya parliament n'agamba temwera likirira eyo obusibulumbaganyi eyo just ngenze okukebera nga bulechi nga bwezaayo kyeriwa nga bwezaayo kya basiki kwegamba embuzi ya feru yavuze embwa ya wano lwepa mabi alimu obwoya obweru obwembuzi yaffe ate gunogamba ntino si ye yagiridde katugende mu kigambo kya Katonda wamma ebyo mbimaze ekigambo kya Katonda ekyolwaleero nazze kubagamba okusooka byonna njagala obbebaza olwa meseji y'eggulo kirabika mwagitegedde ey'okweddamu n'okwezuula wekka nga toyina walala woddukidde kubanga Katonda wo ali mu ggwe omutima gwo ogumanyi gy'ovudde omanyiyo kati kikwanguyira okwogera kikwanguyire ng'okwogera ne Katonda wo n'okwezuula olabe bw'oba obadde onoonya mulimu gwa mbizi totuukayo eyo kyukodde wa kitaawo okitegeere kale waakiri gweddayo nga omukozi kati kinaaba eri taata okuddamu okuyita omwana kubanga era wamunyiriza nnyo obaolyawo n'omwana okuddayo teyaddayo nga omwana yagamba kanzireyo nga omukozi kubanga omukozi we waffe ate ali mu mirembo singako wala kati oyinza okubanga ggoli ku prosesi ya kunoonya mulimu ebweru ddayo gunoonya ewaka oyinza okubanga wagufunye naye nga gwakulunda mbizi tugwana kulunda mbizi tugwana kubeera mulaalo wa mbizi nedda kati ate oyinza okubanga gwe obadde wagufuna ate nga oyise ne mukugufuna kakati ate olya na mbizi kati tebakyakwawula nga mmwe bwe mutanjawula kikalikyuleeta kiri naye gwe omuntu yangambye kikalikyuleeta ekyo gwe ne gashumba kansirike wamalabayo tosaana kulya na mbizi obwo bubaka mwabuwulidde era mwabutegedde twamaliriza nga tukkaanyiza nti oyo omwana teyanoonya muntu yenna wabula ye ne Katonda we baakisolovinga n'addayo ewaka taata we n'amwaniriza in fact bw'osoma obayibuli egamba nti yamulaba in the distance far in the distance n'amulengera n'agamba oli siwire oyo nga ndaba ng'omwana wange mugende mumuleete kitegeeza taata eriiso lyalinga mu kkubo kolo si lwe yatunulayo lwokka yalinga alinze omwana we n'amulengera ng'akyali wala Katonda asigala akunoonya era w'okolera bw'oti agamba ng'alinga akomawo agenda okulaba ngozeemu olala mbadde n'agamba maama mbadde mmanyi omwana ng'akomyewo kati lw'okomawo agamba efu omwana wuuyo akomyewo akomyewo kati olwaliro nzize kukugamba oyinza okuba oyina embeera gy'oyitamu ng'ensi yakusuula si bwe twagambye
ngensi ya kusura na ye His Excellency ya gamba yo si enkomero situka tutambule oyinzo kubanga tosobola kutambula bubu duka tugende buba tosobola kuduka wakiri tambula buba tosobola kutambula wakiri ngu yavula buba tosobola kwavula wakiri we wande buba tosobola kulichira lichideko na icho nache chiri oyino genda waluwa mtu mwe yampereza akantu ku WhatsApp nenka tunuliro okuve guru nenka soma nakakasoma emirundi nga mutwalo nga buli lwenka soma kakola gundi munda munze kabadde bwe kati omuntu nti nalabanga mama wange ewaka nga agenda okufumba ebijanjaalo gweva kubya mu bino byemugula mu dduuka nga babilonda dda orugula oteka butesi mu mazzi bwoti no yawula mu amayinja no oteka ku kyoto ebimu tolonda na kulonda ebyo waffe bibira twabikuba ne mubiteeka awo mugundi bagamba wire sena yawe ebijanjaalo olonde oteke ku kyoto mutandika okulonda nojjamu bino nojjamu bino nojjamu bino nojjamu bino nojjamu bino kati muzeyi Katongola ageza alume ejjinja oba ali ekijanjaalo ekikaawa nga gwe wasigaddeeko bifumba omubuulire ekyo kyayiseewa waliwo sizoni yafanga ng'ebifubi ebingi kubiramu ng'olina obironda osena tampe ko nnya neyingu yagalamu bbiri ennamu n'ozironda n'oziteekawo kuti mu ebyo temwabirabako nze nabirabako era ng'oyo agenda okufumba talima kawungeezi aa osigala n'olonda ebijanjaalo n'oyaseeku n'okola bw'oti n'oteekako emmere kati wulira balondanga ebijanjaalo omwana ye yakiwandika oba mwana oba nti ne bakwata ebifu ne babiyiwa emmanju mu lusuku ebifu tebiina mugaso ne babiyiwa emmanju mu lusuku ne bagenda nga babiyiwa eyo naye enkuba bw'etonnya ate abaabiyiwa mu lusuku ne baddayo ne babikolamu omuddo ate ne biddamu ne bibala ate ne babikungula ate nga byabaze bye basuula nti nno bifu akantu ako mpaka na kakati simanyi oba nnaakamalayo nga bwe nkawulira mu mutima gwange ensi eyinza okuba yakusuula waliwo ebijanjaalo ebitali mu maaso waliwo ebijanjaalo nga kikalu nga ne bw'okirya bw'okifumba kwolwo kikaawa okimanyi waliwo abantu abaakusuula naye nga gye baakusuula yali destination yo ebijanjaalo nenzijukira ddala ebijanjaalo ebyo mu lusuku ewaffe byalingayo banaye ne bakusanga ng'obiyisizaamu embuzi simanyi musambi omupiira n'ogenda n'obirinnyamu bakukubira ddala ng'abaabisimba naye nga baali baabisuula pasita Bugemba we yagambira nti n'abaakuloga bajja ne bakugamba naye zibadde saala zaffe mwana gwe twakusabira naye nga bye baakusuula mu lusuku awe najja ekyawandiikibwa eky'ebyomu mirembe essuula nnya ebyomu mirembe ekisooka essuula nnya olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi waliwo omukyala yazaala omwana mu buyinike mu nnaku mu kwemulugunya oba baakwata mukwate oba bwali bwavu simanyi n'azaala omwana olwamusindika bw'ati namugamba mwana gwe nkuzadderwa ndi mu buyinike n'erinnya lye nkutuumye gwe Jabezi kubanga ndi kutuumye lwa buyinike bayinza okubanga baakuzaala n'abazadde nga bejjusa lwaki baakuzaala ne bakutuuma Najja Lwambi bayinza okutuuma ekintu ng'ewaka wabeera kizibu baakutuuma kukujjuukirirako ekibi ekyaliwo nze bantuuma kwebaza Katonda Rohanga Simu hey, naku satu mfulumiza omukono n'okugulu naku satu maama ali awo yebasiza mugongo takyuka omwana afulumiza omutwe n'okugulu nze kuva dda saali mwangu naku satu babonaabona naye badduse ewama nti tetumusobola bagenze eggumbi nti amasanyalaze tekuli naku satu ne bamudduse emulago mu Masaka ne bamulongoosa ne bamugamba banayo omukazi mumuyamba aveemu ekyana ekyana kyo kifu bamutaase ekifu kyo mukiggyemu mulekemu omulamu omulamu ono omukulu awone era naye kalifuumu olwamuggwako nabagamba yagamba
mumpe ku mulambo gw'omwana wange wakiringula beko ne bamugamba omwana mulamu n'agamba naye muleke ate namwete mu kisusa mundage ku mulambo nkimanyi sigenda kutya kubanga era olidde nzize nkimanyi banongoosa mu mulambo naye mugundageeko ngulabe ne bamugamba ozadde ekyana Museveni yali kiwulira naye ekyana kiramu n'abagamba Yusuwa n'agamba yes uyasuwa ne bamugamba sooka webakemu agenda okujja ne bamuleetera kibbebi n'agamba naku ssatu bwe bagamba abeewakati ngewaka bagamba bannaye ngesala zigamba bwe ziti omutaafu omukulu awone bwe baddayo ne babagamba balamu bombi balamu jajja n'agamba Ruhanga asiimwe okitegedde waliwo amannya ge batutuma nga galina ensonga Ruhanga asiimwe ne bagamba omwana yasiimwe Mama agamba nkutumye Jabez kubanga nakuzalira mu buyinike. Jabez wamala okukula ne bamubulira history we nga nange bwe bambulira history wange. He jajjo mu mukyala ye yantumye erinnya Sagala Diogera kubanga ne mugeza ne muli mpita eryo ddyo. Yagamba bwati yagamba omwana ye kava kule. Mbukavudde wala umwana yikava kule ere eryo lyatulwanyange waka gwe kutanda okomentinge wane ekigambo kava kule ojja kundaba jajja omukyala azala taata yagamba ogunuwe kava kule nze bantu mamanyanga nga kisanvu ogunuwe kava kule nuwe kava kule naye eryo gyabali mpitange waka taata yatugananga okubala yabasanganga batonya musayi nigo itakava kule nange nennonda ko Ruhanga asiimwe eryo ddyoba olimpita nange mpulira nvimba kubanga era mukama yeebazibwe nakusatu nfulumiza omukono mu kugulunga bya bulaaka wano okuva wano okudda eno bulaaka kati waliwo ekintu kyebaako buno obujulizi mbuwa nnyo kuba kyenkoze wuyo kubanga agitaliwo agiwummula mirembe singa abaddewo nandi mulaze omwana naye bannange mukama nedda naye wamaggwa owulira byonna mukama asigala ye mukama bwatyo ye bwe yasalawo naye wamawulira wulira ensi eyinza okubanga erina we yakunyigiriza ne bakusuula mu lusuku maama ayinza okubanga ayina kyeyakukola ki nga abazadde balina kye baali bayitamu ne bakutuuma erinnya nga wallaayi ligenda kufuukira zzike oyina embeera gy'oyitamu nga baakusuula mikwano gyo baganda bo kwegamba nga gwe baakufiisa naye bayibuli egamba jjukira waliwo ekyawandiikibwa kyentera okwogerako kiri mu Yobu 7:14 nti omuti gwatemebwa ne gugwa n'ekikonge ne kikala naye si y'enkomerero omuti ogwatemwa gusobola okuddawo senga ettabi erimu ku matabi g'omuti ago lifuna akaloosa k'amazzi lisobola okukula ne liroka ne libala ebibala ebisinga omuti guno bye gwali gubala kati wano bayibuli egambye kano kasitoli kagambye bwe kati enkuba bwe yatonnyanga ebijanjalo bye baasuulanga bayola na buyozi ne bakola bwe bati sio obikunganya mu kibbo n'ogira bwe sio n'okasukayo buli kimu kigenda nga kyepulantinga enkuba n'otonnya ettaka ne libikkako ekijanjalo ne kisimba emirandira kati enkya ne bagamba ani alinnye mu bijanjalo byange naye kulwakuba obeera mwana muto naye ng'osobola omubuuza maama ebyo ebijanjalo bibyo wabisimba tosobola kimubuuza bubuuza naye ekyamazima si bibye hey gwe muwala gwo waliwo taata we yakwegaana ayina waakulindidde ayina waakulindidde gwe sirika ayina waakulindidde omwana owanga ayanjulira atya ewammwe omwana ow'entumbwe zange wallayi nga yakwegaana oli wa mwaka gumu he naye agenda okuwulira bawe nava mu amerika nno ayina omusajja baagize yamugulidde n'emmotoka nti maama omwana avuga emmotoka nga nze sinaba kuvuga nze yamuzaala bajja kujja bagamba oyo omwana wange wulira Jabezi ki kye yakola Jabezi bw'akula ne bamubuulira ebyo byonna ebyamuliko maama we n'amugamba nakutuuma Jabezi kuba nakuzaalira mu buyinike Jabezi n'agwa mu mikono gya mukama bayibuli egamba Jabezi n'asaba n'agamba nedda mukama olina okumpa omukisa lwaki mbeera nga nze ndi kino Jabezi yakyusa erinnya lye ne liva mu kubeera ow'obuyinike n'abeera successful naye teyagenda wa pastor Jabezi
genda wosome enyiriri bibiri zoka ne wankwali tuyagala kusoma Bible wakireze enyiriri bibiri zo zisome zikutulemu just bibiri olwomwenda n'olwekumi First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10 Jabezi yagwa mu mikono gya Mukama n'amugamba kyusa erinnya lyange Mukama Jabezi tekijja kutegeeza buyinike nedda Mukama oba yakintuma kitegeeza buyinike kati ndi mulerembe bwe kiba kitegeeza buyinike Mukama nedda ssebo yakikyusa teyasooka kugenda wa musajja wa Katonda nedda bannange sibagoba ku basajja ba Katonda mbagaana kukisusa waliwo omwana omu yaŋŋambye bw'ati wabuulidde enjiri n'ezijjukira nti balina pasita waabwe yabagamba bw'ati bw'oba ofunye ssente ng'oyagala kugula poloti gyange ombuulire bw'oba oyagala kugenda bweru gyange ombuulire yamugambako nti njagala kugenda bweru namugamba genda oleete paasipooti yo pasita n'agiwamba n'alyoka agimusabirako ssente okumusabira okugenda ebweru omwana ne bwe bikutuka mugamba awo si woyina okugenda mukama ngamba ogenda kufiirayo bw'ogenda otyo ogenda otyo nga sikukkiriza njogera ekigambo bakukomezeewo mu keesi ozanyazanya kero lita emitwalo abiri omwana n'aganoonya n'aganoonya omusajja wa Katonda ayogeddwa babalimba Jabezi teyagenda wa musajja wa Katonda abasajja ba Katonda mugende yira mu ba respecting naye si kukisusa musooke mugwe mu mikono gya Mukama gwe wennyini Jabezi yagamba Mukama nedda ssebo mama ngambye yantuma lwakuba yanzala tanjagala yanzala tagenderedde mama we yamubuulirira ddala mwanange nkutumye Jabezi kubanga nakuzaala mu buyinike oba yali asula njala nga nangu wange bwe yantuuza n'angamba mwana gwe wali onzise era bwe twazzanga omusango awaka n'angamba naye gwe wira abalala bandinyiiziza naye gwe n'otanyiiza kubanga bw'onyiiza n'olukindo olunnuma ekyavaamu ne ngamba bannaaye nja kutta omuntu ye kamwesonyiwe era nga bwe wabaawo ekyo n'angamba wange nga ne bwe kiba kisala kgenda nnyingire mu nkuba ng'enkuba ku lwa maama ŋŋenda kubanga bwe sikikola olukindo lujja mmuluma oba yali annimba oba byali bituufu nange simanyi yantuuza n'ambuulira ekyakutuumisa asiimwe jjajjawo ye yayogera nti Ruhanga asiimwe ne bagamba omwana ye asiimwe kubanga wali onzise kati bayinza okubanga waliwo gye baakusuula bannaika mbabuulire mbanyumiza nnyo emboozi ya bodaboda kyovulaba njagala mugende mpolampola aba bodaboda kyovulaba ogwa bodaboda bwakugoba tosukka kujja kalanda do you know why tosukka kujja kalanda bodaboda ye last resort omuntu ayingira bodaboda aba talina kyala omuntu takulimbanga nti ali mu bodaboda nga yeyagalidde bodaboda magye ogenda n'otadda bodaboda ogenda n'otadda nze nayawukanako n'omwana nabaleka ku siteegi wano ku Nakivubo n'entika neŋŋenda n'entikawo omuntu neŋŋenda nagenda okudda ng'abantu musanvu bafiiridde ku Nakivubo ekimotoka kyakutuka buleki nga kituuka wali ku Citizen kikkirira awo ku Citizen ku Nakivubo awo nekijja nga kikuba eŋŋombe popopopopo kijja kibasanga wano ku Nakivubo wennyini awo kyabagoya bende singa balamu ku siteegi nabasanga mirambo kati bodaboda kyovula babwakugoba tobuuka kujja kalanda ababodaboda banete mubanyiiza kubanga mmanyi kyekitegeeza bodaboda magye ye last resort omuntu bw'alowooza byonna nebigwayo asembayo kulaba kaliga Ibulayimu bwe yagenda okusala omwana we byonna ng'amazu bikola bigize Mukama bw'amugaana bw'ati asembayo kumuwa kaliga akokoye akasala yemuwa kaliga yamugamba kyuka wano olabe era olwakyuka bw'ati ku kaliga kweyakuba amaaso n'akwata akaliga n'akakuba ekigo kugundi kunku ako n'akasala ye yali last resort kaliga omuntu agenda oyingira bodaboda tebakikulimbanga ebeera last resort kati bw'ogize nnyiramu eira afe oba gw'ofe kyovulaba Museveni talina bantu batya nga babodaboda kyovulaba bataddeko amaanyi mangi n'aba era bba batutte nabo mpolampola process by process
process by process, naba ingiza mu ababe, naba ingiza mu SFC, naba ingiza mu bibina, nze nduwa 2010, nze nduwa century, nze nduwa agakule nyana, nze nduwa agakulabichi, nze nduwa agundi, nze nduwa uba, nze ebyo. Naba tabula tabula. Na yewe babe liru ubumu, nga nebuleta UPDF mukampala teba jao. Teba jao. Kubanga nabube njini ba UPDF mungeri yabo. Yakasema tuka boda boda. Waluwa mtu yakafuna boda boda nyanga zimuleka zimu, accident nya. Nga zimuleka zimu kutuda, magulumi, kono chifuba, na yunga. Luawona awunira kupichi pichi. Okugulukuba tekunaba kusimba bulungi kutaka, nenga kusobola okuteka mujia. Nakoma awonera ku boda boda. Bamukube nyondo. Ekiwundu kiwonera ku boda boda. Wanonga chafe nyagamba sida ku boda boda. Olufuna mulungu bangu bawati. Asibira ku boda. Kyovula babu omunyiza na akugoba. Kubengo yagala tobuka ku Jakaranda. Kubanga buvuka ku Jakaranda obo ugenze. Walika Serengeto, anti kasitokula bwa, walika Serengeto, obomazi, kati tobuka ku Jakaranda. Kati, mbanyumiza nyeye mbozi, do you know why? Yali last resort, natula kubuliri wange wendi. Nentunula tunula. Ningamba ngeze mbondi. Ngense nkuti, sagala kuda mchalo ndi mukampala, konze kangende mbondi. Nyingira boda mame bene avela lia unga nkomye wompa kinze na ngamba hati wa yingi dedi mu boda kunze ndi wa boda na mbuza na yola baboyo none se kunze kambiri kambiri nga yeta manyi chempitamu nemali dizanga boda checho kuda siyo nani nsula nange nembera mu boda zange nembangali ewelu ku contract. Ya keji. Nga siri nye kwa walibu wama. Nga tendi ya ukampala. Ngo ina nebovu ganova tuwa lecha abadaza wali. Nga just nebo ujuwalu lobu walu zinge wede mwama futo ubange ya visu mpira. Ujuwalu lano utukebu wama. Okuvecha abadaza utukebu wama. Ninko mao ne inji zingawo ziyo yutani ziyo. Netunula ye kampala. Nga ndimuru suku. Baro ndevi janjari, evi fune babisura. Na imu kama yeva zigwe nkube inalwe ya tonya. Nawe waliwe ya kusura. Umusaja inzo kubanga ya kusura. Umuchara inzo kubanga ya kusura. Waliwa umusumbo umwe Kampala. Owa mwogele tata wa mwe. Daddy mumutegede. Umuchara ya mugoba. Umuchara ya gamba nzovu wavu bubu nimye ngenze. Umuchara kuruno yeye, ahanti bulijo mga mambuno fefe to disappointing. Banange bujingo na alio kago batedi. Umuchara wa musumba ya mugoba na mugamba pasta. Wavu wususe. Ne wamu mweba kugobye wavu nange neda. Na mugamba umuchara wali gumie munagamba. Umuchara natema. Yali ya kavao kati uli dadi wansi yona. Ogenda wa ngenda wa dadi. Daddy, kati ato mchala nario kakoma mama, olonze wempeta mumala gango ba. Na mugamba nedda munange. Wangamba genda. Wali uru na kudotu kanga ba kusura murusuku. Kubanga tobagasa nuku kawo kawa. Omanyechi janjale chifugo wechikawa. Omanyechi janjale chifugo wechikawa. Ngochiriri demuva. Chiso wolo kule mimele. Nebobo ya lumonde siya uomelela. Akairawu. Ate chine chisute chivamu kamo. Itegala liyacho kuchisula. Aba kusula bibali abatufu. Unyigira buwelele. Kakati unyigira chi. Uwaliu ya galaba kufumbe bakubole chivakuli. Uliika. Gobobo laba awomusaja ya leasu ulo kuwasa. Gobobo laba awomichita bachisacha akatonda nyo. Uwaliu subulo kuwasa umwana wa muno. Walo weneto ni mwamba na imamebe ni ulimukazi ugwano mudari kono. Tunungaka fana nika inengamba ni unu mukazi. Agwano umudari gwa narubare. Ugwa katonga mutono. Nugwa kagira mutono. Agwana gwa narubare. Nga nange buimba nze muwala. Akakasajia sikafundilo. Wali wabamu buzana ya kasajia uka nonya kochi. Ugane yari yaka nonya kochi nange simanyo. Chisana kubuza iye. Ense inzo kusura.
nobako wogenda oba otuuka woti tonaba kutuuka ogenda bagamba bannange waliwo olumu lwe nagenda wa sister wange omu okay twali related bwenatuuka n'agamba bannange wiye kiki wiire waliwo obuzibu kwegamba maama nze ntambuza bizibu kale nze ntambuza bizibu bannange wiire nkulabye omutima ne gwekanga wiire kiki oh tewali buzibu bannange bana wiire gyebale kwegamba nze ntambuza bizibu kati eyo embeera siggwe oba ogirimu wekka waliwo abagirimu naye abo bennyini abo ekyekigambo n'olwaleero nkyaki waliwo bingi n'ogamba wange kambeere weebaseera kyakkola kubanga era nzize kulya waliwo olumu ne bakutegeera nti onoono zino essaawa zze kulya naawe n'omanya nti bakitegedde naawe n'obagamba kituufu mukitegedde naye mmala jjiri ne beebuzaabuza ne weebuzaabuza ne beebuzaabuza ne weebuzaabuza n'obalinda n'oba booda firi ku nnyanja tukiyita ku booda n'oba booda ate bwe bagenda okwira nga sebusa yeggunda nnyo ye bannange ki temujjula mmere n'obagamba kati senga kye mwakoze senga nagenzi ate neŋŋenda nnoonya sapa beebaluddewo era olumala n'obagamba bannange wabula bannange endudde wano naye akuume mukama bale mukama abankuumire n'ogenda ate olinda olwenkya bwe lunaabeera naye enkuba bw'eritonnya ggwe mu lusuku awo w'oli enkuba bw'eritonnya omuntu aliira ddala omuyembe gwe gw'abadde ayagala n'akasuka ekisigo n'omubuuza ekisigo okikasuseewa nga tamanyi oba kikasuse eno oba kikasuse eno kuba ekisigo tekirina makulu n'akiwuuzuumya sio nga n'okugenderera tagenderedde tamanyi wa wakisudde era tewabanga omuntu abalimba egyo emiyembe okugjako gino egy'ennaku zino omuntu apaakinga ku kkubo olinawo kagoogwa owa doodo ng'alimusa ejjembe nti oyo gw'oba ompa wa ssente mmeka omuti gwa 1,000,000 teekamu emiti 6 si ebyo emiti giri egyedde tewalimu tebakulimba nga taatawo takulimbanga mbwogwo omuti nze nagusimba bakulimba baalyanga miyembe ne bakasuka ne bayoola gundi ensigo za ffene ne bakasuka omuti ne gwemeza nga yakasusa ekisigo enky omusanga abuuza naye ani awalampa emiyembe gino ali emiyembe gyange emito naye walayi nga tamanyi na muyembe gye gwava yali akasusa ekisigo ojjukira bwe bakulekawo n'odduka n'ogenda mu middle east kakati ggwe mwana mukubire omwana wange mumugambe ekikeeto kindi bubi njagala kunuuna ku sukaali naye muganda wange akugamba ayagala kunuuna ku sukaali ekikeeto kiwone bye yakulangira nga tonaba kubuuka kugenda naye ate muwe anuune ku kasukaali ekikeeto kikkakale do you know why taba kukasuka mu lusuku kubanga era eriyo abakola ettima senga yakusuula mu kyoto senga yakwata ebyo bitu n'agamba bino ebisasiro byonna nga bwe mubyoheza bino ebijanjaalo mubitwale wali ku nkoomi ate oyo naye gyali waliwo bye bateeka ku nkoomi ne babyokya kakati oyo yakukasuka mu lusuku akakuba ne kakutonnyako muweereze kasukaali kuba ekikeeto kimuli bubi kuba ate naye yakola omulimu mulungi nnyo okukusuula mu lusuku naye jabezi yagamba mukama mukama bwe kiba bansuula wano mu lusuku olw'okubanga nze nnali nkaawa mukama siddamu kukaawa nedda mukama anti nnali ndi kisigo busigo kati mukama n'osanga omuntu ng'agambye okuddamu okusanga ng'amusibye kenzeemu n'ensanga nga musibye ente ku muyembe gwange ogwo mumanyi nti nno ente etta omuyembe ente yonoona ffene ffene wange ani abagambye mumusibeko ente ye abaana abawala ani yabagambye okuwalampa emiyembe ani abagambye okuwalampa ffene anti omuwala kazitawalampa ffene nga kiwedde temuddayo kulya ku ffene temuddayo abaana abawala aha ati nabo balina ebyabo naye tawalampa ffene kati tugende tukuwabire maama ani ali wano mwana muwala akyali wano mumundage anna maama anna wuno alinnye omuye alinnye ffene anna jangu watandika ddi okulinnya emiti omuti gwange ani akuga naye nga ye yagusimba olowooza yakasuka nsigo ya ffene neemera kati muyembe gwe
Hela tuwe unyangu umusaji. Nga tata abuza umwana wange. Umwana wange. Umwana wange ya gende weru mwaliwo. No mubuza na yugwe waliwo. Huyu mwana mumanyi. Kubango yumwana nzijukila mama we. Ojukila bisera. Eri wamala we yakubira oluyimba lwa. Twali balungi twali baka. Twali balungi twachakala. Tulululu. Banange twachakala. Awe bisera ebyo. We naline mama we. Oyo mwana wange mujukila. Ne yeba na ya gambo mwana wange. Kuba uli de meeting zita andiso kutula. Ato musajja ava Kampala. Umusajja ava Kampala. Ni mumanyi umusajja ava Kampala. Kati ate kube Kampala. Gubagame nti umusajja ava Bweru. Hey. Umanyi bagenda ne batulimba limba. I mean ne batutisa tisa. Ne batutisa tisa. Waliwo Sage yali awe Uganda. Asikali nganze. Yakwata TV presenter umunene bwati. Agu. Na mumega. Na mugamba nze ndi doctor. Nzi janja bireno. Mu Middle East. Nze na janja bakabaka wa China. Agenda okumala okumumega agenda okulaba nti nga bamugamba oyo musajja asikaali n'agamba wangi. Hey, basikaali kasita abanga ava Bweru asobola okumega munna Kampala. No matter what, ne bw'aba kirina. Mwenno musaaga. Anti mutujoga oyo kirina. Oyo simanya anaaza bakadde. Anaaza bakadde ng'ali Bweru. Naye bw'amala okujja e Uganda ayinza okukutulira TV pulizenta gw'oba dootya. Nagenda nga anyiga biwundu. Bamubuuza kiki asikaali. Ate nno yabagatta babiri. Bamukwano nonono ne balyoka beevuma. Gwe wabba dokita. Gwe wabba dokita. Gwe wabba dokita. Baba gamba bugambi mwenna mwatomera. Oli yali ASP asimubire. Hey! Wabula mukama oli mukulu. Enkuba bw'emala okutonnya. Omuyembe guyinza okumera. Taata n'abagamba ngeze nsanga omuntu alinnye ku muyembe ogwo. Emiyembe jange mwenzi jaka sukari. Emiyembe jange baba deba genda kuja kuva Kampala jitu wala sebo muka kanyeko mkubanko nyogo. Muno gamulia. Mwebale kusimba batata, mwebale kusimba. Kati tata ya tugambanga wati, buli umwabele embega wa mune. Gwe kasito umutu wako ataku chesimu wade, buta muwabila mwenamba kuwa. Kati mwebela onga, mwebaza, mwebaza, gino kula anga gundi ya menye chika jongo duka. Tata njina gwenda bi ani, gundi ya chimenye. Achimenye. Buli omu abeera embega wa munne ye kasita asanga ekikajjo kye baamenye mwenna ku ttaka kuba temwawaabye. Aha, kakati awo taata agenda kuteekako buli omu abeera embega wa munne. Ani avumye ku mwana wange ow'omu Middle East. Omwana wange ambeezaawo. Mumala mumanyi oyo omwana ennuma gye yannumamu. Banna yenga yakusula mu lusuku naye n'okusula mu lusuku mukama yeebazibwe kubanga ne mu lusuku eyo bwakusuulayo yakupositioninga watuufu waliwo oli omusajja yakunyiiza n'odduka na buddusi n'odduka buddusi kati ku akawunti olinako obukadde asatu kati senga oyo omusajja ati yakunyiiza omusajja oyo mu ate kinnono omusajja n'okuwasa yawasa naye muweerezeeyo emitwalo 10 agulire oli maama w'abaana akawunga nebo balieko kubanga yasobola okukusuula mu lusuku akakuba ne katonya nomera wabula omaze okumera wabula okyayomba ne munonda ne munzija mu bijanjalo byokulya nze ne munsuulira ddala mu lusuku ne mundekayo ne mundekayo ate ng'ogenda kubala ebijanjalo ebirala togenda kubala ebibala ebirala kati oyombera ki si buli ekikutuukako nti kiba kibi si buli kibi kyoyitamu nti kibi ebimu ogenda mu destination. Awo ino kuyita otuuke wali. Awo ino kuyita bw'otayita otogenda tuuka wali. Twe ate essaala ze tusaba jo namaze okubula waliwo omuntu omu yangambye. Naba yankubidde nga nakavaako bwe nti nangamba naye gulenzi gw'obuulidde enjiri naye leka nsooke nkubuulireyo kino. Bye tusaba bituufu mukama abiwulira ne bwe tuba tusaaga. Ne mubuuza wasaba ki. Yatuuka okufumbirwa. Embaga baba bamaze ojjira nga bakola bwe bati bawe mbunna ava Germany, Japan, Germany. Japan, Germany eyo bwe watu. Omusajja ne yeekyanga. Omwana omuwala n'asaba n'agamba naye mukama nnyamba bambi tonswaza. Mukama nnyamba tonswaza bannange embaga yange, mukama ngenda kuswala ewa gundi, mukama jjukira gundi. Mukama waakire ku musajja jje tukole embaga twawukane.
kumukama wanji mama wakiri ye mbage berewo kumukama kale hicho nacho umusajja navayo najja neba kuli mbaga yali ku Fairway Hotel umanyiwo abamute tuli nyanga nawo inze natwalanga bo basabaze siri nyayo oli nyayo nebikoti ku Fairway Hotel no imbaga yali awo mama ni baliyo kabalumya abayaye ne bakole ebirumya abayaye bwe bava mu mbaga omusajja mali nnyonyo nyina agenda teyadda siche yasaba mukama nasigalanga yemagaza nga yemagaza ne mukama ata agenze iyo yamugamba wakiri ajje tukole mbaga agende olwajimala na agenda kati gububuza nyisi ebigambo byoyogera wansi w'olulimi lwo bigende mpola humo na yangamba mukama senga ansula ke bweru bwati ebisigadde omulimu nja gunonya nsi mukama ansule yo bwati namuleta namusule iraka atu ekyo kibwawulira kibwatuka iraka mwana muwala yali atuse kati agamba mukama yantusa naye ate wiki 2 sikola wa musabaki namugamba senga antuse iraka kati gunonye mama ate kwali andaba kati tusaba wama mukama luli twasaba bubi naye tusonyiwe nga bwoyina ekise kingi oyo mwana omuwala muwo mulimu mu linnya lya Yesu ebintu bye musaba mubyegereze omanyi musaba busabe ku lwokubanga ewaka baba kubiranga okusaba omala gayogera kubanga munanga ate Katonda anagamba atya omala gagira bwoti kumba osimba ekigambo ky'otamanyi oyo omukyala y'omu yangambye bwati bali yajjako ne mu Middle East yeyokola ye Dubai abali ne munne mu basi nga banyumya omuntu n'ababuuza nga banyumya nyumya omu basi bagenda ono n'agamba bannaye mpula njagala kunywa ku ice cream kama sengo mpa ku ice cream nenywa ono n'amugamba n'owulira gwe n'ogamba nze njagala genda mu America batuuka gye baali balaga eyasaba ice cream ne bamuwa ice cream nakumuna mga munange tusigamenti njagala ice cream bamumpadde nti olimba gomwe gulide nti wala wala ichatuke yasaba ice cream yafuna ice cream yasaba America ali mu America kwalinga kusaga neye kigambo kyakwata bwe yakubira munne namugamba munange nno nange nagenda ndi mu America namugamba naye watuka yote mwana gw'olimba mwana gw'olimba olimba kira bikulikata namugamba nedda ndi mu America mama watuka yote nange simanyi kati ffe twogera ebigambo kubanga munnange oyagala kusabako kubanga ate munnaye Katonda anagamba ate gwe wamwerabira nukwe mulugunya ne mulugunya ye bannange mukama wake singo mpaye ekisajja ekinywa omwenge wake waha waliwo omwe yagamba naye mukama nze omanyi mpaye omutamivu munnange wakiri kuba naye yali agunywa namugamba nze mpaye ekitamivu kinange baagunywa ne bakubagana nga emisana n'ekiro misana n'ekiro ng'olugunywa ne beekuba bwe ziggwawo ne bagenda ne bakola bwe bazifuna ne bajja ne bazinywa ne beekuba ne beevulungula mu bisooto ne baddayo waka ne beebaka yamala gamba mukama nti mukama amboneredde gunsinze gunsingidde ddala twala ekisajja kye n'akitwala wamma by'oyitamu si y'enkomerero si kino ky'oli naye ki ky'ogenda okuba ate kiki ky'oyogera ne Katonda wo kiki ky'osaba mukama bannaye mukama waali olumu mwe mulabanga ng'ataliwo ng'atawulidde naye ebiro bwe bineetoolola ojja mmanya nti nno yawulira wabula gwe yagala kimu nga bw'ogenda ku bajjajjajja n'agamba muzzukulu genda muzzukulu ogambe nti bwangu ng'omutezi w'enkwala atega ategulula mmala kkola abalala ne bakola jjajja bano tebageza ne bakola muzzukulu genda enkuba tekakoobako awo n'ovaayo ng'olinaku okutteko jjajja akuwadde awo oba mugumu nnyo okusinga eyasabye essaala kubanga olinaku okutteko jjajja ke yagambye buli gwokera ku makya ng'oyisa emikono mu maaso ng'ogamba jjajja lubowo emirundi musanvu jjajja lubowo weebale jjajja lubowo ngoberere jjajja ddungu oyigga ngotta kalembyalembya ng'oleeta jjajja ebyo babalimba fukamira ogambe mukama bawa omukisa
Katunda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nsabidde abantu bano mukama. Webala olw'ekyawandiikibwa ekirungi ky'otuwadde. Mukama abamu kuffe amannya gaffe ge gatusiba mu bizibu. Gwe Jabez kubanga nakuzalira mu buyinike. Obuyinike ne bukutandika nga tebannakuzaala. Ne bukukwata nga bakuzadde. Ne maama wo n'abukuteekako. N'omuzadde n'abukuteekako. Gwe Jabez kubanga nakuzalira mu buyinike. Ne mukama webazibwe ku lwa Jabez. Yagamba nedda mukama. Sigenda kuba Jabez. Kyusa erinnya lyange. Jabez litegeere kirala. Kyusa erinnya ly'omukazi oyo n'omusajja oyo ali wano mu linnya lya Yesu. Mukama oli Katonda akyusa. Mukama oddira ddala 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 omuntu atalina makulu n'omufuulo wa makulu. Waliwo omuvubuka gwe baali baasuula e Uganda awo. Ensajja tadde ku bikukujju. Kati bamusoma mu diguli. Tumusoma ne mu Bayibuli. Baali baamusuula. Nabira kanabe nakwatako n'ensenene omutabani wa gundya nzalawa mukama omwana oli baamuzalawa omwana n'atembeya n'akuba bbulooka omwana buli waatuula bamugoba situka wano mwana gwe tobeera n'abaana baffe mwana gwe genda ogenda kunnyonoonera omwana mwana gwe genda abasajja tebasiba nviiri kati muganda wange omuzadde okulaba omwana we ng'ali n'omwana ono ekyo mukama ekifaananyi kyokka bakigula buwanana hey. Abasajja basooka ne baki buli akifuna yagenda ku mudaala buli akifuna yagenda ku mudaala buli akifuna okifuna ekyokifuna okuvaayo nkuwammeka ompa obukadde bisatu n'emmundu omusajja ne bamuwa musajja mukulu jjajjaffe basajja mivule kasita yafuna ekifaananyi yasaba ssente n'emmundu byonna ne babimuwa funa kifaananyi n'oli gwe baali basuula mu lusuku kati naye yagenze n'anuna banne be basuula mu lusuku muganda wange Uganda eri ku kikukijjo bebasuula mu lusuku kati bw'obalaba dduka bebasuula mu lusuku muganda wange bakyayogerwako baabala ebibala buli woyita bikunkumuka weebale nnyo mukama waliwo abaatusuula mu lusuku baatusuula mu bodaboda baatusuula mu bwamalaaya tuli eyo abaana ne ku sturiti baavaawo abaali bamalaaya bali mu struggle baagala Uganda mpya naye mukama oli mukulu Jabez yagamba nedda erinnya lyange lirina okukyuka naye teyagenda wa pasta, teyagenda wa nabbi. Jabez yakizuula yekka nafukamira mu maaso ga Katonda we. Wabula ffe tudduka kw'abasajja ba Katonda. Pasta olaba otya awo. Pasta Jabez kitegeeza ki? Jabez kitegeeza mukisa genda weeyibakire. Ojja kufa nga gwe Jabez. Ojja kufa nga gwe buyinike. Kubanga ne by'oyitamu pasta tabiwulira tabimanyi. Ye pasta yagala kujja ku kiri ky'ozze nakyo. Gw'amanyi ky'oyitamu ne Katonda wo. Fukamira ugambe Katonda mukama waliwo kyempitamu mukama lwaki nze Jabez mukama tosobola kukyusa Jabez ne kifuuka kirala mukama webale kuba oli mulungi nsabidde abantu wano mukama ate mukama webale ku lwa Uganda ono otulwanira naffe tunaasirika mukama mu basi temwafuddemu muntu n'ogu Museveni yeebuuza bomu zaawa bomu bw'ogigatta ne peturoli tezasse muntu yatabudde wulira Bayibuli egamba bw'eti Nabukadduneza yagamba bw'ati omuliro ogwo mugwongezeemu emirundi musanvu mubasuulemu ne bagukuma emirundi musanvu basiriire bava mu bbaasi nga balamu yagamba bomu eno bwe bwatuka neegattako petro baba tebannafuluma nga bbaasi esiridde baavuddemu n'enviiri tezisiridde weebale nnyo mukama Bayibuli namu baavuddemu batambula mu bbaasi. Basi tujivuddemu ekintu nekisooka kibwatuka over fena tulibalamu n'omulema mumujjemu n'omulema tumujjemu n'oli abadde omulwadde abaddadde waka naye tumujjemu era naye waali mulamu weebale nnyo mukama Bayibuli egamba bw'eti no n'enviiri tezajja ate baavaamu nga n'engoye zaabwe teziwunya muliro Museveni yakirabyeko wali ewaffe kampiringisa naye mwe mumanyi ekampiringisa kampiringisa oba ogenda buwama from kampiringisa mitalamaria buwama abo waffe weebale nnyo mukama mukama ono otulwanira naffe tunaasirika mukama Museveni bomu ze zimusale petro we amusale naye mukama Museveni lwali kuba bomu ku kisaawe entebe etulikira wanaabeera muhoozi ng'alina walaga anti esobola okuttawo omu ettewo muhoozi ffe tugende mu maaso berwabwo ogwo ffe tugende mu maaso lwana agenda kuba ekisaawe ky'entebe anti agambye ate baba kuba Brussels
Atiwa banga bakuba Brussels ate Entebbe Airport. Na yotu jikube, mujikube. Musebe ni kuba Entebbe Airport. Katolo mbuno tukwega hili lijikube. Mukama anaturwanira na fetu nasi. Webali mukama. Mukama rwanira Uganda fetu lieno tutu detunyumirwa. Wagamba Musa tofayo. Na barwanira na munasirika kubanga mugenda kuita munyanja awakalu mukama katonda munyanja awakalu kati munyanja mukala mumutya ekubo nefufu nefumuka katonda yekaya chikola ne mufuruma basi nga basi esiri dewedewo mwene mutaje webale katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo mukama webale kubanga oyina amani okufana obulamu biri mu ngaluzo musibi ntedde mubatisa katonda yayina kalenda yo simu 7 mukama bawomisa mukama chitwa netendo tubikudiza in Jesus' name I've prayed amen mbagala nyo munyala mukama fe Yesu tusinkane enchanate olunaku olwincha sawa zezimunga bulijjo mukama bawomisa ne kigambo ekyo mugende musome kigambo kya Katonda mwetegerere Katonda mwenonyeze Katonda mugere ne Katonda Katonda ajaba virayo Mbaga na nyo Kristo Yesu nsigadenze ASP asimuwile Bible and Politics. I love you all. Bye.